njulira obusungu mu mutima I gwange. feel so furious in my heart. Njagala okulabayo minisita gwe babuuza ebibuuzo. I want to see a minister being questioned. Did you sign a contract with Dr. Serwadda? Was signing a kendagano ne Dr. Serwadda. How long was it? Omaze ebbanga kingo kisayininze okubeera ng'akozesa ekisaawo. Why didn't you use this? Lwaki teyakikozesezza ku guno omwaka nga teri covid? Nga mukambwe nnyo nnyini ddala ate nga tagenda maaso na kubanga asalikako omusale. Pastor Serwadda yayongedde okubanga akinogaanya era n'agenda maaso n'okubanga ayogera ku mwami Yoweri Kaguta Museveni, president w'eggwanga lino. N'agamba nti ne President Museveni bw'akeera ng'ayogera ku bazzukulu, ye Pastor Serwadda mu abo abazzukulu aboogerebwako taliimu era ye si mwana muto okubeera nti byonna ebyagenze maaso n'okubanga bimukolebwako byamukoleddwako. Njagala bannyinnyonnyole. Siri mwana muto. I'm not a kid. Era bwe muwulira bulijjo nga president agamba I'm talking to bazzukulu aba tagamba nze. And when president talks about grandchildren, it is not me. My age is very clear. Son to him. My age is very clear. It is known to all people. Emyaka gyange bannange I can only be his smaller brother. Niyinza kubeera muganda we But I'm not his muzzukulu. Ndi muto we siri muzzukulu we. Anga Pastor Serwadda ayongedde okukikaatiriza nti ye si muzzukulu wa President Museveni n'omulundi n'ogumu n'akamu, era nti at least we baba nti bagenze mu bintu bya level ye abeera muto wa President Museveni atwala eggwanga lino. Mukulu Pastor Serwadda yayongedde okubanga annyonnyola n'agamba nti ekituufu wandibanga obuzibu buva ku bazzukulu. President Yoweri Kaguta Museveni bwe yagenda maaso n'okubanga alonda mu bifo ebimu, wabula Pastor Serwadda nga yeesaze akajegere ne Sekwesara yenna yagenze maaso n'okubanga akoowoola oyo omuzzukulu yenna ajeeyita agende maaso n'okubanga avaayo, takoma kubanga amwetondera, wabula agende maaso n'okubanga amwa explanation oba okunnyonnyola okujjudde ku nsonga lwaki e Namboole yagenze maaso okubanga agobwa. Abazzukulu be twemployi nga bwe wabeerawo yeetaaga okuddamu ebibuuzo. Ateekwa okubiddamu kati. Ng'akutte omusipi Pastor Serwadda era ng'ayogera ebigambo byonna nga bwaguwuba n'abantu ababadde bali mu congregation nabo bakutte emisipi ne batandika okubanga bagiwuba mu bbanga. Pastor Serwadda yagenze maaso n'okubanga agattako nti singa tebavaayo genda maaso nakubanga bamwetondera mu maaso awo bandigenda maaso n'okubanga bakifuuwa bakizza munda, olw'ensonga nti naye agenda kutandika okubanga abeebadalirako ne Sekwebadala yenna nga naye we bagenze maaso n'okubanga bamukola ku ssaawa esembayo. Katugende maaso okubanga tuwuliriza tukomewo tutandike emboozi. I demand for an explanation. Njagala bannyinnyonnyole. Naye nga bakyesiriikiriza nga tebannanziramu. They are quiet. They are not even saying anything now. Okubawuliza nja kuvanga mu gumboots nga mba ku site. Nga tractor ziva kutokota Amina. Ekitiibwa n'ettendo bya Mukama. Kale katutandike emboozi mu bujjuvu tugisoosootole okuva ku A paka ku Z we yagenze maaso n'okubanga ekomekerera. Video eno nakoze nno omulimu gw'amaanyi nnyo nnyini ddala ogenda maaso okubanga nkuŋŋaanya ebifaananyi bingi nnyo. Nkiddamu ebifaananyi bisukka 50 abyentadde ku video eno ya dakiika 16 zokka. Wabula ebifaananyi ebyo ngenda kubanga byonna nkunyonnyola we byavudde na kiki ekyabadde kigenda maaso n'okubanga kiba, wabula buli kifaananyi kyogenda okulaba kigenda kuba tekidda ase obyetegereze bulungi nnyo nnyini ddala. Buli nnaku z'omwezi nga 31 Desemba wabeerawo okusaba okumanyiddwa nga Passover. Era ng'okusaba kwa Passover kuno kubeera mu kisaawe e Namboole. Era ng'omulundi guno gwabadde mulundi gwa 23. Ekitegeeza nti buli mwana nga wazaalibwa emyaka 2 emabega Passover nebadde kusinga obukulu.
Passover ebadde nga ekuŋŋaanirwa mu kisaawe e Namboole ebadde egenda kweza emyaka 23 bweddu ng'etuula mu kisaawe e Namboole. Kuno nno kuba kusaba okw'okuyita mu kiro nga kubaayo okuva ennaku z'omwezi 31 Desemba paka ng'enkeera ennaku z'omwezi 1 January ogw'omwaka oguba gugenze maaso n'okuba nga guddako. Era nga Passover festival eno egenda maaso n'okuba nga etegekebwa omusumba Pastor Serwadda kuva wali Mundeeba ku church eyo Mundeeba wagenda maaso n'okuba nga asumbibwa emanyiddwa nga Victory Church. Ojja kujjukira nti Victory Church teri Mundeeba wokka mukwano gwange wabula enkulu eri Mundeeba. Victory Church etwaliwa Pastor Serwadda erina amatabi agawererako ddala. Side ze Namuŋona waliwo eriwo, side ze Natete waliwo eriwo, abo bango genze Entebbe Road side awo nawo waliwo Victory Church Victory Church ulira atera bwenjise Mundeeba. Byogera maaso n'okuba nga olaba mukwano gwange bye bifaananyi okuviira ddala emisana nga stage emaze okuggwa oba ekituuti nga kimaze okuggwa. Nkutandikiza kuva mu nteekateeka nga bwe yatandise ekituuti nga kimaliriziddwa engeri we wabadde wafaanana ate era ne ku vidiyo eno gye tugenda okukkira ngenda kukulaga namungi w'omuntu eyeeyiye mu Passover festival eno. Wabula ate njagala okutegeeza nti teyabadde Namboole era bwe busungu bw'owulidde musumba asumulula. Pastor Serwadda obusungu obungi yabujjeewa n'atuuka n'okuba nga ajjamu omusipi ogulina okuba nga gusibwa mu mpale n'atandika okuba nga aguwuubawuuba mu busungu obw'ekika ekyawaggulu eky'ettumbiizi n'ebigambo by'owulidde mwagambidde ne mwami pulezidenti nti ye si muzzukulu we wabula ye abeera mutowe mu buufu obufaananako bwe butyo. Kyali bwe kiti Pastor Serwadda ategeka okusaba kuno buli nnaku z'omwezi 31 Desemba era n'omwaka guno gwennyini gwe twogerako oguwedde ogwa 2024 kuva omwaka gwatandika bwe baava mu Passover festival eyaggwa Pastor Serwadda ng'ayita ku mikutu gye egya radio emanyiddwa nga Impact FM wamu ne TV ye emanyiddwa nga Dream TV. Pastor Serwadda amaze omwaka mulamba ng'alanga nti Passover festival egenda kubeera mu kisaawe e Namboole. Wabula wakati nga Pastor Serwadda alangirira Passover festival ab'obuyinza babadde bamusiriikiridde ebbanga lyonna nga tebamunyega. Wabula ng'amaze omwaka mulamba ng'akuba obulango. In fact okukakasa nti Passover festival ebadde yakubeera Namboole n'omulundi guno ebbaasa ze bagabira abantu okuba nga bateekamu ekiweebwayo wamu n'okuteekamu prayer request zaabwe era ebbaasa zino badde baziprintinga nga ziraga Namboole stadium nti Passover festival gyegenda okubeera. Mukadde keekamu ebikozesebwa byonna bibadde byamaze okuba nga biprintingibwako Namboole festival oba Namboole stadium nti Passover festival egenda okubeera. Tekoma kubi badde bigenda okuba nga bikozesebwa byokka mukwano gwange wabula ne cards zonna ez'abakozi naki ababeera ku kisaawe zonna zibadde zagenda maaso okuba nga ziprintingibwa era wobanga wagenze maaso n'okuba nga weetegereza ekifo ekipya we babadde byonna ebyabadde birina okuba nga bikozesebwa mu kisaawe e Namboole ne wano bye byaleeteddwa olw'ensonga nti babadde baategeka dda nga musumba takyalina kyakukola. Musumba yategedde ng'ennaku z'omwezi 23 Desemba asikaali ku kisaawe e Namboole ye yakamutemye n'amugamba nti musumba nedda ssebo togenda kubanga otegekera wano kusabako. Bakama bange baŋŋambye nti sigenda maaso na kubanga nkukkiriza okujja musabire wano oba mutegeke wano. N'omusumba yabadde agenzeeyo kubanga bategeka okuteekawo okuwanika stage n'okuba nti no batereeza amataala n'ebisigadde byonna ebyetaagisa mu kisaawe Namboole. Musumba bamugobera ku geti ng'ennaku z'omwezi 23 ng'ebula ennaku 7 zokka
Passover festival ebeerewo gye babadde balangirira ne sekulangirira yenna. Wabula oluvannyuma lwa byonna Musumba yafunye ekifo ekipya kibadde kimanyiddwa nga Spire. Kino nno kisangibwawo ku Ring Road kumpi ne Kayanja ka Kabaka, era bye bifaananyi bino bye nkuteereddeko mukwano gwange. Wabula ekisinga okuba nga kyewuunyisa era buli omu yagambidde nti Mukama wa buyinza era wa maanyi nnyo nnyini ddala, kyekyokuba nti Musumba ekifo yakifunye ng'ebula ennaku 3 nga ze zibulayo Passover festival ebeerewo. Ne mukwano gwange abantu bajjudde mu kifo kino ne bakubako nga bwolabaawo, ne babooga oba ne babimba. Pastor Serwadda nga amaze okufuna ekifo kino yabadde alina okukola bukubirire nnyo okutereeza ettaka, koze ekifo kyabadde kifaanana bubi nga kijjudde entuumu y'ettaka na buli kimu kyonna. Bagenze maaso okuba nga baleeta graders n'ebintu ebyenjawulo ne baseeteeza okukakananga ekifo bakitereezezza, era Passover festival yagenze maaso okuba nga ebeera wali mu Ndeeba. Ekifo kino nno kyabadde yiikanya n'ekitundu era kyabadde kisuubira okuba nga kituulwamu abantu 60,000 bweddu. Musumba nno yabadde tasuubira nti ekifo kino kisobola ogenda maaso okuba nga kijjula, wabula he was also very surprised. Wabula ate era mukadde ke kamu n'abeera n'obusungu obwettumbiizi. Buno obusungu yabadde abulina ku bantu abaamuganya okuba nga ategeka wali e Namboole mu kisaawe. Paka nakati Pastor Serwadda ekikyasinga okuba nga kimulumya omutwe, tamanyi muntu ki yawadde order okubeera nti agobwa mu kisaawe e Namboole n'atategekerayo. Wabula ng'ovudde n'ekyokuba nti agobwa ng'akyanoonya muntu ki eyagenze maaso okuba nga amugoba mu kisaawe kino, tannaba kubanga afuna explanation oba okunnyonnyola kwonna okuva eri omuntu yenna okubanga bambuulira nti Musumba ku lw'ensonga bweti na bweti tewagenze maaso na kubanga okkirizibwa kubeera nga otegeka mu kisaawe. Wabula ate kubamu abo banga otunula social media just bino bigambo by'abantu babadde bagamba nti ensanja eziwedde abadde atandise nnyo okubanga akola statements ezandibanga zeekuusa ku nsonga z'abantu wano nawali mu bikwatagana n'ebyobufuzi. Wabadde waawo amabaga ag'enjawulo agabadde gayita ng'agenda maaso n'okubanga agasimbire kuuli, mwaliko n'akamwanyi kaaliwaawo na biki. Kati bangi ne batandika okubanga bamuyisa mulayini eyo ne bamugamba nti Musumba oyinza okubanga ensonga ezo tezagenda maaso nakuba nti zitambuza obanga ziwoomya ettooke mu buufu obwo, akitegedde asobola okukitegeera mulayini efaananako bwetyo. Wabula ono weyagenze maaso n'okubanga alinnya ku kituuti yakolezezza omuliro ate n'alabula buli omu n'abagamba nti ekijja mu maaso awo abakulu abali mu gavumenti, akina baminisita, akina abalina obuyinza balina okujja siroole gyali oba okujja empola, olw'ensonga nti naye tagenda kuddamu kubanga abawa reception gy'abadde abawa oba okwaniriza kw'abadde abawa, oluvannyuma lw'okuba nti bamuyisizza ng'omwana omuto ate nga ye pasita agamba nti si mwana muto era tasobola kubanga ayisibwanga muzzukulu, wabula ye ayina kutwalibwanga muto w'omukulembeze w'eggwanga lino. Abo tubanga tusoose ebyo ne tubiza ebbali. Eyabadde nga theme y'omulundi guno okusaba kuno kwe kwabadde kugenda maaso n'okuba nti kutambulira. Bagenze maaso n'okuba nga bajja mu Ezekiel 12:23 ye yabadde theme ya night eno era n'ey'omwaka guno yabadde eva mu Ezekiel 12:23 oba oyinza okugamba Ezekieri 12:23 mu Bible mwe bagenze maaso n'okuba nga basimbuliza nga bagamba nti that proverb is ending. Abogera maaso okuba nga onoonya ekyawandiikibwa ekyo kye bagenze maaso okuba nga besigamako naddala ku Passover y'omulundi guno kyabadde kigamba nti no bwogenda maaso okubanga otunula Bible Ezekiel 12:23 wagamba nti this is what the sovereign Lord says.
I am going to put an end to this proverb, and they will no longer quote it in Israel. Abo bango osomye ku Bible eyo, wabula ate era wogenda mu Bible eri endala, agamba nti tell them this is what the sovereign Lord says, I will put an end to this proverb, and they will no longer quote it in Israel. Said to them, the days are near when every vision will be fulfilled. Anga ekyawandikibwa ky'omulundi guno kyabadde kigamba nti nno olugero olwo lujagenda maaso okubanga lukomekerera mu buufu obumu oba obulala, era agenda maaso okubanga obagamba nti nno ennaku zigenze maaso okubanga zisembera. Awe tunagenda maaso n'okuba nti buli kwolesebwa kugenda maaso n'okubanga kujjuzibwa oba kugenda maaso n'okubanga kutuukirira. So ebifaananyi bya Passover byonna nga byagenze maaso n'okubanga bituuka, olaba namungi w'omuntu eyabadde wano. Muganda wange, olaba omuntu eyabadde wano. Abantu bazze, abantu bajjumbidde Passover festival ng'ate baategedde mu nnaku 3 zokka nti Namboole bavuddeyo. Oye namungi w'omuntu muganda wange eyazze mu Passover festival eya Pastor Serwadda. Guno no gwadde mulundi gwa 23. So obanga olina omwana ng'alina emyaka 23, mugambe nti yenkana ne Passover festival ya Pastor Serwadda. Tubolaba nti musajja wa Katonda yabadde munyivu nnyo ng'agamba si mwana muto okumuteeka mu katemba okuba nti bamugoba ne Namboole mu kisaawe. Abaseddiyo omusunsuzi lyerinnya eryange munzijukiranga kera baasi okubanga olikinga video gwe weebale nnyo. Thank you so much.